Ebivudde mu bigezo bya siniya ey'omukaaga eby'omwaka oguwedde byanjuddwa ssaabawandiisi w'ekibiina kya UNEB Matthew Bukenya ku ofiisi ya ssaabaminisita mu Kampala ne birangirwa minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Jessica Lupo. Bukenya ategeezezza nti abayizi bakoledde ddala bulungi bw'ogerageranya n'omwaka oguwedde ng'abayizi ebitundu 99 n'obutundutundu 3 be bayise okugenda mu matendekero aga waggulu. Era atendereza nnyo omutindo abayizi ab'obuwala gwe boolesezza kubanga basukulumye nnyo ku balenzi ddala masomo aga arts n'okubala yadde nga balenzi ate bo basinzeko mu masomo aga science. Abaana abawala bakoledde ddala ne basinga abaana bannaabwe abalenzi. Percentage zaabwe abaana abawala babadde ku kwitira eno kwa waggulu okukutwala ku principal passes 3. Babadde abaana 30.9%. Ebigezo by'abayizi 34 byokka mu ggwanga wonna bye bikwatiddwa olw'okwenyigira mu mivuyo gy'okukoppa ng'omuwendo gusse nnyo bw'ogeraageranya n'emyaka egiyise. Abantu ababadde balina okusazibwamu ebigezo byabwe nabo yaddala batono. Batugambye nti abaana be basazizzaamu ebigezo bali 34 bokka. Ate ebigezo by'abayizi 550 okuva mu centers 12 tebifulumiziddwa olw'okujeemera ebiragiro by'ekitongole kya UNEB eky'okukola amasomo okuli erya subsidiary mathematics ne computer. Bw'abadde ayogera, Minister Jessica Lupo ategeezezza nga gavumenti bw'emaliriza enteekateeka ey'okuyamba abaana abaagala okweyongerayo mu misomo gyabwe ng'eyita mu nkola ey'okubawola ensimbi ze bajja okusasula nga bamalirizza okusoma eya Students Loan Scheme. Agambye nti enkola eno etongozebwa omwezi ogujja nga yakusinga kuganyula bayizi mu yunivasite za gavumenti nga bwe bivunulwa minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Jesse Muyingo. Bwe kulaba nti buli munnayuganda ayagala okusoma masomo aga waggulu atalina busobozi bwa nsimbi agenda mu gavumenti ne yeewola n'asoma kkoosi ye, bw'agimala tumuwaayo ebbanga lya mwaka mulamba nga tasasula, oluvannyuma ne batandika omusalako mpola okutuuka ssente zo ziriggwayo. Era akuutidde abayizi okwettanira amatendekero ag'ebyemikono kubanga gavumenti etaddemu ensimbi nnyingi ate nga bagakugukiddemu tebabonaabona na kunoonya mirimu. So the learners who wish to pursue technical education should not worry because we are expanding technical institutions and equipping them. Minister Lupo asabye amasomero okuli ag'obwannannyini n'agagali ku musingi ogwa gavumenti okwongera amaanyi mu kusomesa ebya sayansi. Once more to encourage the private schools to seriously consider investing in and encouraging the teaching and learning of sciences in their schools. Iyo mukugu w'ebyenjigiriza era nga essentebe w'akakiiko k'ebibuuzo Fajil Mande awadde gavumenti amagezi ku ngeri gy'eyinza okutumbulamu omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga. Okutegeera ebyenjigiriza ebirungi by'ebirwa kuba kakati waliwo endowooza egamba nti omwana bw'ayitira waggulu olwo ayigirizibwa. Ndi Justin Nakitende ne Mutebi Sulaiman, Crab Kede TV.